Oluvannyuma lw'ebbanga eddene Princess Komuntale ow'ettooro alabika atufuniddeyo omwagalwa omupya. Omwami ono yalabiddwako jjo nga bali mu engagement party era ng'amutaddeko akaweta ke bw'atyo Princess w'ettooro bwe yatugambye ku Instagram channel ye. Kigambibwa nti okumaliza engagement eyo n'embaga erabika eri kumpi era ag'omu kubo gategeeza nti mu December embaga yandibaayo. Gwe omulabe omulungi ali eyo alaba bino, tuwe endowooza yo ku kya Princess Komuntale, ki kyakoze ne engagement ya bbaawe omupya gwe bayita Phil Amoti. Audio Jungle.